Ugambotia gwe mkwano gwange ache kumide wano omsenene wanyana Yugi Media. Tuba tuguse na kazanyo kansobeddwa heranga twalese mama gift wa mne mkwano gwe Oliver. Ngano bali mu wano mu maka ga mwami Alex heranga bagamba mchala Alex mbwa afulumye ebintu bye nti amaka Alex yagawani yagawa mama gift kati nno bali betolodde manju okulaba poloti obugazi bwayo ennyumba kwetudde ate mchala Alex naba kakasimu kati nno yakakubira Alex nga amugamba nti munange yangu wako oba olinya pichi oba okolotya naye mama gift yansazeeko dda era antegezezza nti nno ennyumba munnange wajimuwa wajimukwasa dda era yangu wanga bw'okitegeera kati nno nga Alex amaze okumukakasa nti ngenda kuba nyangu wako naye nga nze ekyo sinza kikola era sikikola nga ate mujala Alex yadduka ate munnange naddayo mu nju kaakati ye muzeeyi Kibirige ali eno ne Tendo bali musanyu epitirivu era nga muzeeyi Kibirige agamba Tendo nti munnange bukyanga ofuluma nnyumba eno siryanga ku mmere ewooma kati nno Tendo yamugamba nti ege magezi g'osaze onyenyike engoye zange nsiibe mu zino he naye era nja kugenda kati nno muzeeyi Kibirige munnange agenda okugula fridge he ng'ebintu temuli jjukira nti ebintu bongole byonna yabisombye ate n'abitwalira naye omwagalo awe kyali kaakati nno mu muzeeyi Kibirige yatunula era yeewuunya kati nno Tendo yatandika okumugamba nti sha olimba nze bukyangambaawo kirabika waggwamu muzeeyi Kibirige yayongera omukakasa nti munnange ebintu byabaddemu era nabisoopinze byonna ne mbisaamu kati nno muzeeyi Kibirige munnange yayita muwala we Daisy era Daisy ng'atuuse yamubuuza oba ye yajjeemu ebintu kati nno Daisy yamukakasa nti ebintu wenneebakidde munnange daddy byabaddemu ebiri naye nno nga ye Tendo aseka ng'alowooza nti balimba bulimbi kati nno muzeeyi Kibirige yamugamba afune obwo obunyaanya obulimu akatungulu ne ka green pepper ate abeere nga waakiri amuteekerateekera ekyokulya ate oluvannyuma batumye ebyokulya naye nno aba abiteekateeka ne zireeta Aunt Shiva. Aunt Shiva yayola ebintu byatadde ku mmeeza ate n'abizaayo kakati nno ne Tendo naye n'abiyola ate n'abikomya wabula abazeeyo okufuna ebirala ate Shiva yabiyola era n'abizaayo ogwokubiri kakati nno batandika okuyomba era nga Tendo agamba Shiva nti naye onjagaza ki lwaki tommatira nakukola ki kabi kike nakutuusaako njagala ombuulire lwaki ombonyaabonya jjukira nti nze nafumbirwa mwannyoko afumbirwa kikeera yakwata ebintu munnange n'abikomyawo Aunt Shiva yabikwata n'abizaayo n'obusungu era n'akomawo ng'amugamba nti tojja kufumba olwaleero luno nkulagira nti ofuluma amaka ga mwannyinaffe pulaani zonna z'osala buli kakodyo konna k'osala munnange nze nakagwamu dda era Tendo yamugamba nti nze nsuubiragana amaka nze nnyinigo gw'ojja okugafuluma nze sigafuluma kati nno Aunt Shiva yakwatirawo omuggo ate n'agamba Tendo nti kati nno bw'obanga towulira anti bagamba mpulukutu za musota zigenda naki zigenda na muggo kakati nno ngenda kukuba bukubi osooka omanye nti munnange sikola ki wano sikwagalawo nti nze sikwetaagira ddala naye nga jjukira nti munnange akazannyo kano kakuzannyirwa aba Aromantic Entertainment era nga kasangibwa ku mukutu ogwa Stesha Movies era nga wano omusenene munnange tuba tukuleetera reviews zaako review yako ate n'obeera nti okannyonnyoka oba ng'oyongera okunyumirwa kakati n'olutalo munnange lwagenda maaso nga ne Tendo naye aseeyo gyakambe nga amugamba nti oba okuterwa eyo kale zaabika emiki emipiira kati nno ye mwana muwala Daisy afulumye ate agenda akonkonaani akonkone askali waffe bongole wabula bwamuyita munnange yayita emirundi nga gijjo nga taliweera n'agenda aba yakavaawo ate bongole yafuluma nekyalimpa wabula baba bakafuluma ate ne Daisy n'akomawo yali ava bweru kugula mpapula zaani
mawulire ga, ga mwami Kibirige kati nno Bongole ali wano ate ayombesa kyalimpa amugamba nti agende ye lwaki teyazi okusemangu n'abanga agenda jjukira Bongole yasuubiza kyalimpa bingi yamusuubiza buli kimu okubeera naye nga bamugobye ku mulimu okubisaamu omusaala kwegamba ne yeefuulira ddala nti kyekyaki kyekyebbeeyi kati nno Daisy yatuuka era yalabula kyalimpa bula kyalimpa yamugamba nti Bongole ye yamugamba nti saasikaali nti mmeje era Bongole yamugamba mbu atunuulire alabe ku ssaati ye mbu musirikale wa poliisi ewaabwe wa ebulyankuyege kati nno Daisy yamugamba kati gwe kyali ofudde ngenda kuloopa naawe Bongole ngenda kuba nkuloopa kati nno kyali ye yakakasa nti ayagala Bongole era takyaddayo waabwe yazze kufumba kati naaba ayingira Bongole yamugamba nno saaga nja kukuba oluyi oba wano oyiseewo wammwe nze nkugamba nti tambula ogende ku mulimu gwo kati nno kyali mpa yali akyayogera ng'amugamba nti ku mulimu ate munaye naddayo nti obudde bwakedde Bongole yasindika eri ate nga kyali mpa agenda kakati nno ntudde eno wa Giovanni nabyo si birungi n'akamujjukira twalese Giovanni amaze okusalawo bulungi nnyo nti Becky ye mukazi gwagenda sigala nga atambula naye kakati nno Louis yalaba Giovanni agenda ku mulimu ate yamubaka n'asooka amugamba nti tajja kola era yasibawo oluggi n'amugamba Giovanni tomanyi biki byekoledde Giovanni tomanyi gye tuvudde Giovanni tomanyi kalungi kaka kenkulaze biki byekoledde biki byenkulaze naye Giovanni abasajja temumanyi n'otuuka okusalawo ddala n'osalirawo ddala nti Louis Daisy Becky yalina okubeera mukazi wo era yasibira oluggi namugamba nno tugenda kusiiba wano oba tokola olekeyo naye tubeere wano mpozi ng'omaze okukakasa ekituufu nti Giovanni onjagala kubanze Giovanni munange nkwagala nkwagala ebyaddala nkwagala ebiriyo era nakugamba okola okusalawo naye munnange tewasazeewo buki bulungi Louis amaziga agamuyitamu Louis yatandika okukwata Giovanni amataayi naye ng'ajjukira nti bw'oba okutta era omusajja amataayi ate bw'aba yakukyaye munnange tayinza kuddirira ne bw'ogonda ne bw'okola otya aba akimaze kati nno Giovanni yagamba Louis nti nze munnange mbadde ntunula era nga neetegereza naye nakola okusalawo Louis yakwata Giovanni nga bamugamba nti Giovanni tosobola kunkyawa okimanyi bulungi nkwagala Giovanni yasiriikirira era yamugamba nti munnange nze nzize neetegereza toyina kyongattako toyina kyonzimbako amaka tebagafugisa ssente wabula bagafugisa mpisa bukyangazija wano tonjolezanga ku lugoye tonfumbiranga tolongoosanga nga Becky bwakola era yamwesikambulako Louis n'atula wansi Louis yatandika okulukusa amaziga era Giovanni yali agenda ku mulimu ate yakyuka n'atunuulira Louis nga tabitegeera kakati nno muzeyi Kibirige aba ali eno atudde jjukira mu kiyungu olutalo olubadde lw'amaanyi kati nno Ttendo yajja yenna aswakidde muzeyi Kibirige yagenda okutunula ku Ttendo we munnange nga hani si ye hani era yakambuwala muzeyi Kibirige nno nga bw'amubuuza obadde kihani kiki mukwano naye nga Ttendo yenna akambuwadde ekyavaamu kyeyava amugamba nti kumwannyina Shivani naye alondeko omuntu omu ye tayagala kumutawanya yamubonyaabonya kati nno yagenda mu kiyiga ate n'alyoka asikambulayo engoye jjukira muzeyi Kibirige yamugambye engoye yazoozezza ate n'azigyayo n'amugamba kyekyakozesezza engoye n'ozaanika mu kiyigo kati nno Ttendo yazifulumya agenda azaanike oba akola atya kaakati muzeyi Kibirige yasigala wano ng'atudde mu butuufu ng'abibala nga tabitegeera nga byalowooza bikira byalaba era yavaamu ate naye n'abeera nga mukanga awulira oluyogaano wabwe lulungi ate agenda abeereko okulutaakiriza kakati nno yagenda bwagenda yalumba Shivani obusungu obungi era n'amugamba nti ave wano amuviire agende amwesonyiwe ave ku haniwe ave ku makage kati nno
Shivani ya mudamu yenga mgamanti nebobono ya galotia gana makasi gafuruma. Ekisookera ddala gwe tokyategeera bakunza bwe siibeewo ebulikimute kijja genda bulungi. Mzee Kibirige yagezaako okuyingira mbwajjeyo ebintu bya Shivani abifulumya wabweru. Shivani yamusindika nga mgamanti nedda baba nze kye sikola kwe kuva wano era wano wendi paka paka. Munnange batandika okuyomba olutalo lwagenda maaso era okukakana mukanyolagana akangi nga Muzeeyi Kibirige akubyani ng'akubye Shivani oluyi. Shivani no yasigala akaaba amaziga amayitirivu. Tudde eno wabweru nga Pauline ayingiddewo yakonkona oluggi kati nno bongole jjukira Pauline ono yamwekyangirako ko bwe yamulingiza yamugamba sikugulira era sigulawoka. Kati nno gwe yali naye munnanga agenda okulaba Bongole ng'aganye kati ye yakonkona. Bongole n'amugamba nakugambye vaawaawo sikwagalawo. Ate nno ono yamuddamu ng'amugamba nti ate sinze munnange nze ndi CID police officer. Era Bongole yayongera okumubuuza nti CID police officer owaawa era gwe ani amanyago. Era omwami yayongera okwennyonnyolako ng'amugamba nti Luwaga. Kati nno Bongole yasiriikirira era kwe kumugamba nti sooka olindeko nzije. Bongole eno yadduka emisinde atabeere ng'ategeeza abakulu abali mu nju era nange awo wentegereza gwe wenna atannaba kusubscribinga nti munange subscribinga. Tulabagane mu episode ejja. Bye bye.